atogwa mumanyi ebintu biinzo kubanga bila bikanga ebiganye biinzo kubanga bila bikanga ebikuwangude biinzo kubanga bila bikanga ataina chodda ko ngula mula ikanga obuganye njaga kugamba mukwano togwa mumanyi sigalango ochalimira ko sigalango ochafuba kubanga omuntu awedde mumanyi nesubi abera afudde so tonnafa ulamo chabu ina esubi bela nalyo amanyi bela nayo opportunity eganye osanga mkama Katonda ina ate opportunity endala ja kutwala kukati bonadda mukwebaka bonadda mukwemalamu amanyi bonadda mukunyo mwenge okutagasa bonadda mukoze sebiragalalagala ate tomanya opportunity endala ebere egendo okujja oyinzo okujisubwa nayo kubanga wedde mwe subi wedde mwa amanyi so mbasaba manna itubere na amanyi tugwe mtetugwa mu manyi bigana obulamu bwensi bwebityo bigana naye bwe bigana ng'onoonya ekirala kikyo oyinza okuzzaako ne bw'olaba bwesiimiza nabo balina ebigaana nze waliwo mukulu wange sente yali alina sente nyingi nnyo naye ngenda okugira ati nga mamubanja bilioni yamba ye nenge no kolabo bulamu yebu bwe kakati gwe gola bango yo mulabange ya mara yuna yayi na mnaye chimutwalaganya kati gwe togwa musubi kubo bulamu ochabu ina teto ina kubanjo rusi toina na chikutekanya ku pressure chiryao so tufube tulabenti opportunity endale zibira zijjo kujja maso ate tuzitwala.